Ndi musanyufu nnyo okuba nammwe wano nnaku lwa leero. Mwebale nnyo kubanga muzze. Ndi musanyufu. Kansubire muli bulungi. Kusookera ddala nja kusookera ddala ku linnya lya concert. Nti teyina linnya eri Fameika live in concert. Nga bw'okyogedde nti nze na buli kimu ekyange ne music waffe yenna yenna tugenda kubanga tujaguza. Tekiriko nti oba kanzunzu oba package, full package Fit for America nga akuba omuziki from day one paka kati. Tugenda kubeera ku Africana era nga show yategekebwa Unique Star Agents nange ne Fresh Ganga yonna management gye nkola nayo. Shey egenda kubeera ku Africana olw'ensonga nyingi. Mukimanyi bulungi nti ebivulu bingi omwaka guno okusinziira nze ku research gwe nkoze. So venues tezibaddeewo, eyinza okuba yandibadde venue ndala naye venue ebaddewo nga nange ngisimye okuva ku ttobo y'omutima gwange nti n'ekirala nti ngenda kuyimba live, sigenda kuyimba CD. Sagala nnyo siri musajja yewaana nnyo, nyumirwa nnyo nga nkoze. Era sagala kusuubiza abantu nti kigenda kuba bwekiti, kigenda kuba bwekiti. Nze nkozesa nnyo ebikolwa naye nga kigenda kuba kya kabi nnyo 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 nnyo. Omuntu yenna waba yajjako ku konsati yange eyaggwe yasembayo yalaba engeri gye nnayimbamu, era abawagizi bange bakimanyi nti ndi musajja muyimbi. Omulimu guno eno sigwerimbikamu bwerimbisi. So ngenda kuba ekivvulu, kigenda kubeera massive. Saagala kukinyonyola nti ngenda kubuuka mu bbanga oba ngenda kujanga Michael Jackson oba jangu ogenda kirabiraawo. Kigenda kubeera massive, kigenda kuba kya kabi. Ngira kigenda kubeera emitwalo ebiri ordinary, VIP emitwalo etaano, table ya miliyoni bbiri ebeerako abantu kumi n'ebyokunywa n'onywa n'olyayo ne busnacks awo. Abayimbi mikwano gyange, ndi musajja atalina ntalo mu industry muno. Kumpi buli muyimbi mukwano gwange, kumpi buli muyimbi mukwano gwange, sina lutalo na muyimbi yenna. Era mikwano gyange bonna bamperekeddeko, bajja kubaawo. Abana babasobodde kuba bayimbi babeera bize, abana babasobodde bajja kubeerawo. Nina abayimbi actually ne mikwano gyange gitali wano. Abana babasobodde bajja kubeerawo. Okusooka nsaba Katonda konsati waleme kubeerawo nnaku okugyako essanyu. Era management yange gye ndi nayo ngenda kubeera nayo Big Sam, Fresh Gang ekikoosi kye nvaamu ngenda kubeera nabo baganda bange, kubanga n'abasinga ku bo nali nabo ne mu management ki enkadde. Okwetegeka ndowooza tekiriiko nnyo okwetegekera, kubanga tufuna ttiimu n'ekikoosi buli almost every week okulaba nti tuli ku ntegeeragana y'emu, tuli mu kukkiriziganya kwe kumu. Ebiseera ebisinga tusettinga price eyo okusinziira ku kifo w'oba ogenze nti sheyo singa egenda ku mutwalo gumu, ekisooka ku Africana tebakkirizaawo kivulu, ndowooza kiri ku price eyo. So zezo sente ntini ze tuyinza osobola. N'ekirala, costs z'oteekamu wali okola ekivvulu okusanyusa abawagizi ng'ogenda maliriza osigale mabanja. Sandi yagadde kola kivvulu nsigale mabanja, njagala nkole ekivvulu nga nkitegese bulungi nnyo, stage, abayimbi nga nange nasente zibasasula, abantu bengenda okukola nabo ekifo nga nasente zikisasula, nveewo nga ndi musanyufu nga n'abawagizi bange basanyufu. Ensonga lwaki osobola nga akabeeyi kalinnyeemu k'omuganda wange naye abawagizi bange bajja kukasobola. Extra tulina Mukono Summer Gardens, tulina Eruwero ku Nimrod, tulina Masindi, tulina ne Hoima Bilishotan. Abiri mukaaga tuli ku Africana, abiri musanvu tugenda kubeera ku Summer Gardens Mukono, abiri munaana tugende Eruwero, abiri mwenda tugende Masindi, then nga asatu tugende Hoima. Might not even be from any of people I've worked with,
But nganze mpulira njala nkole ekintu ekya kabi oba ekintu ekyenja. I would want to surprise my fans. So basubireyo surprise. You know kuba jendi. Esobola okuba ng'eveeri abantu be nkozeeko nabo. Oba omuntu atasubwa surprise ino kujanga ya njawulo. Yeah, we are planning something special. Apart from me. Remix say bwogamba bwotyo tusano jita wano. Naye tujja kujita mu budde obutuufu nene kushe esoboka. Unakulonchanga enda kutaba video y'oluyimba olusooka ku album yange gye bayita King Kong, oluyimba lwa luyita Life is na lutaka audio. Video egenda kufuluma olunaku lwenkya era egenda kuba ku buli munnamawulire agenda kuba nayo, buli music house egenda kuba nayo, kuma TV kwonna egenda kubeerako, buli wamu egenda kubeerawo. Ya eri out, audio ali out ku buli music store. Album egenda kufuluma nga tuvudde mu concert, singa yafuluma dda naye twasalawo tusooke tuve mu kivulu, then ndoza ejja okubanga olugendo olupya lwa music omupya. So, Sandy yagadde kusasola mu nnyimba zange. Nnyimba zange zonna abantu be nkoze nabo zinkoledde, kubanga abasinga ku bo bansingako. So buli omu abaako ne wanteeka somewhere. Nsobola okukola ne muganda wange Harmonize, mulimba ne lunkolera e Tanzania. Nembaako ne nkola ne muganda wange nga Job Boy, olimba ne lunkolera wano, ne lunkolera ne waabwe. So buli lulimba lulina engeri gye lunkoleramu. Naye nga ndowooza oluyimba lwange ne Patrol Ranking lwakola nnyo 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 nnyo. Kubanga nzikiririza nnyo mu kukolagana. Collaboration kuba kukolaboratinga. Amaanyi g'omu b'eddoboozi ly'omu lisobola obutanyuma. Nnyimba zange nga ndi nze kazi nyuma, naye nnyumirwa nnyo buli lw'embeera ng'amaanyi ngagabako eri baganda bange abalala, kuba nange ne mbaako ne baganda bange abalala abampa amaanyi. Nina music ajja ne muganda wange ono ow'Embuli, ndaba omuzindaalo gufunuliza nze nzekka, n'ono naye musajja w'amaanyi. Bali nsaba naye mubuuzeemu ku bibuuzo ebyo bwebityo. So ennaku z'omwezi ombuuziza music aliwo. Omwaka guno eno tulina ennyimba nga Kanzunzu, tulina ennyimba nga Champino featuring Harmonize, tulina ennyimba nga Maje featuring Azawi, she's actually live in concert as well. Mugende mumuwagire. Zinyimba bulungi, kye kiringa ekyamaanyi kye nkola. Kuyimba bulungi, nyimba nnyo bino ebyokuba nti nno naawe kennyini era nkutuukirira okuyimbako naawe ng'owulira naye wandikyagadde, oba naawe kennyini ontuukirira ng'owulira kigwanidde. So tekiriimu nnyumba oba kwesiba ku muntu yenna, it's just nkolagana na kuyimba music mulungi. Yaman, Abanigeria tebakubye Kampala yokka, Abanigeria bakubye ensi yonna. Abanigeria bayimbye bulungi, Abanigeria bayimba bulungi. So muntu bwabanga akusinga tomunyiigira, taba mulabewo, mwegatteko. Ate Abanigeria bafirika, tuli bafirika. So baganda baffe, so tekiriko mbu bannange mukuba nnyonyonyo, tetujja yimba nammwe kuba muli bakabi. No, naffe tugezaako kubaawo n'abayimbi naffe abasobola okukola ki, okubeera mu katale ako akensi yonna. Sagala nnyo commentinga ku lwaki oli takola bwaki, lwaki oli takola bwaki, oba nteeka abayimbi baffe wansi nti tebakola kino. Tukola bulungi naye just omuntu asobola okuba ng'akusingako ng'akuli maaso, naye naffe tujja ate tuli b'amaanyi. Yaman, okwata ku bbeere kibi kya buseegu, okwata ku bbeere n'okwata ku bbeere kati nga wano kyenkoze wano kya buseegu. Eririwa lyonna sibikula kubeere, ndi mwana muto. Sibikula kubeere lyonna, ndi mwana muto. Naye kati kyembuuza, ekiba nga ddala okubikula ebbeere kya buseegu, lwaki okimbuuzaako? Nze mpagira King Saha, mpagira Jostede, era mbaddewo buli wamu nga ngenda mpozi saalonda, naye tekitegeeza nti tekunaba. Munnange Saha mukwano gwange, nti nsobola okumukubirako, omanyi kitegeeza okuba nga president mukwano gwo? Nze ababaddewo tetuwekubira, so mba nfunye obuzibu. Sisobola kugamba nti oba gundi wano tekitambula bulungi, naye King Saha mumanyi mukwano gwange. So mmanyi nti ekiba tekitambudde bulungi, nsobola okumugamba nti waayo tutereezeemu wano. Nkiteekako bigambo, Sindi muyimbi mulungi, Sindi mukwano gwange, naye si nnyo ng'ate awo nga musaba akalango.
Ne ate tibiwa te ate chitichaba de chachi. Chitichaba de cha muofisi. Yo muofisi bidara. So, saha mkwano guwango na deire. Ate mukiririza musajja mukozi. Ali aggressive. Salad zino muzibu. Nyoka nyo wa green tea. Ani atanyoka. Sisi ni tanyoka. Eh na buka kafu chichina ko buka kafu. Bantu be ku ka bantu ba ku kemize. Eh? Bantu ba ku kemize. Eh chichina ko buka kafu. Bantu ba gira mulodi. Mulodi bite matenga rapanga. Mulodi bite ni aliwa. Sana mona nsonyewa. Nsoro okuba nga nange nina omuntu gwendi naye. Gumutamani. Mabegeyo behind curtains. Nebo nabanga chifu's official. Nja kufaira mba government. Banaye. Omukazi ono gwendo nze mbakazi bonna. Nenge sawa zino. Nebo nebo njogeru wakabo. Mikwano jangi. Mimundaba nabo. Mikwano jangi. Mikwano jangi. I'm seeing someone. I am not single. I'm not single. This means a lot to my music. It means another step. Kubanga mimbe ino kujango kula. Kula. Tebu chango kumo kujango kula. Weta agaba ntu mwana. Katutweta agendo ngo ya fukubanga. Ifunga moko. Owoshi tegeda. So tuweta agaba ntu weba tiyo kubanga tuwe kuteko nga tuwa inako guard. Exactly. Tuwe na kubati kola fena. Okutani kanona kuwe muandaba na epaka. Isha ala katonda jana atukone.